tumwebalizaako bannaffe abo batuuse ku buwanguzi obw'enjawulo. Tumwebaza olw'okutuwa okumanya n'okutegeera okututaasa okuva ku bintu ebitonotono ebyali baddewo, era twongera okumusaba n'okumuwanjagira okukuuma kabaka waffe, okukuuma ensi yaffe, okukuuma abantu baffe, okutuwa okumanya n'okutegeera n'okutusobozesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe mu nsi, tuleme okubusindiikiriza n'okubwongerayo eri kwabo abaliddawo, kubanga tukimanyidde ddala nti ebizibu byabwe ate biriba bikyuseemu okuva ku bino kaakano ebiriwo. Twebaza olw'ebirungi mmwe eyo bye mufunye mu sabbiiti eno. Twebaza olw'ebyo bye mukola, abasobola okuteeka mu nkola ebiwulirwa ne babigoberera ne babikozesa. Twebaza ate nitusaasira nnyo bannaffe abayita mu kunyolwa, mu kusoomooza okw'enjawulo. Buli omu anyigirizibwa mu ngeri ye, naye era tukkiriza nti ne bwe kiba kibi ye aba ayagadde, ate n'okusingira ddala ffe ababa bakitegedde nti kibi, oboolyawo aba akweseemu amasomo ag'enjawulo agaali tufudde abantu abalungi okusingawo n'okufuula ensi eno ennungi okusingako nga bwe twagisanga. Olwaleero lwa Nagawonye, kyetegereze, naye enzingu ziri 29 ezzooba lya Gatonnya. Eno edimansi esembayo mu zzooba erya Gatonnya, ate tuyingire mu kutula nsanja. Mbaaniriza mu puroguramu Manya Kyoli, Manya Omulimu Gwo, nange Simon Ssenkaayi ne muganda wange ono John Nsimbi ne muganda wange Yasindijje. Tubaaniriza, mbasaba muzuukuke, never give up. Moto eyo ndooza ye ya Guyas High School, naye tolekangayo era tovanga ku kintu kyonna ky'osobola kutwala lunaku nga toggyeeko birowoozo. Ebintu ebisinga okuba eby'amakulu ennyo mu nsi bikoleddwa abantu abataakoowa era abataalekayo kukola kye balina kukola. Ebintu ebisinga okuba eby'amakulu ennyo mu nsi bikoleddwa abantu abataalekayo kukola ekyo kye baali bateekwa kukola. Teri kintu mu nsi kisobola kuyimirira mu kifo kya muntu alemerako. Talent tesobola, kubanga tusanze bangi abalina ebitone nga baabivaako ensi n'ebalya. Obwakagezi munnyo tebusobola genius. Tusanze bangi era tulabye bangi bakagezi munnyo ng'ensi yabamira. Okukola ennyo nakyo kirungi, naye nakyo tekisobola, kubanga tusanze bangi abaakola ennyo ne bamala ne bakoowa. Naye omuntu atakoowa, atava ku kyakola, omuntu alemerako, asobola okuwangula ow'ekirabo balina ebitone eby'enjawulo. Omuntu alemerako asobola okuwangula bakagezi munnyo. Omuntu anyweza kyayagala n'akibeerako asobola n'okuyita ku bakoze ennyo. Kale tokoowa, naffe tukoowa. Olunaku lusobola okukya ku makya nga tulaba nsonga ekutwala mu ekyo ky'okola.
naye olw'okuba nti ate ffe twakitegeera nti ekyo ky'oba oyitiddwa okukola ky'oteekwa okukola ebbanga lyonna, tusigala tukikola. Mbakubiriza abazadde abali eyo, abaana mubakulize mu makubo ge bateekeddwa okukuliramu, so newankubadde nga bakuze tebaligavaamu. Omwana mukube talifa, olyoka onye emmeeme ye okuzikirira ebigambo ebyo bya jjajjange omukazi Suzaana Namusisi Serunkuuma, Mungu amummuze gyali. Ensi y'enkya eri mu baana bammwe ababato. Abaana mubayigirize ennimi zaabwe, kimalamu amaanyi era mu maaso eyo kijja kukukuba. Omwana wo nga tasobola kwogera lulimi lwo, bannange nkiddamu, okufuuwa Olungereza si bwe buyigirize. Buyinza okuba obuyivu nti wayiga okwogera olulimi olulala, naye okwogera olulimi lwo y'engeri yokka ennyangu ekuwa amaanyi n'obusobozi okusobola okwogera olulimi olulala n'okuluyiga obulungi. Bw'oba tomanyi lulimi lwo tosobola kuyiga nnimi ndala bulungi. Abaana boogere ennimi zaabwe. Tusaba abasomesa mulekeraawo okukuba abaana mbu boogedde ennimi zaabwe. Nkola ya kijega na butali bugunjufu bulungi. Oluganda oba ennimi zaffe wano si vernacular nga bwe mukiyita. Olungereza bwe lujja wano abeera vernacular. Ennimi zaffe si vernacular nga bwe mukikola mu masomero ne mugamba nti ayogedde vernacular. Bwe njogera Oluganda wano mu Buganda ne Uganda si vernacular. Oli bw'ayogera Olusoga e Busoga ne mu Uganda si vernacular. Oli bw'ayogera Olunankole mu Ankole ne mu Uganda si vernacular. Oli bw'ayogera Olukyoli mu Akyoli ne mu Uganda si vernacular. Naye bw'ayogera Olungereza aba ayogedde vernacular. Ebintu bino bwe tutabikyusa tetugenda kusobola kugenda mu maaso na kukula, kubanga amagezi gali mu lulimi lwa mwana. Era bw'obeera mu kibiina ng'osomesa, engeri yokka gy'osobola okuyambamu omwana okutegeera so okumanya. Okutegeera ky'omusomesa kwe kukikyusa okukizza mu lulimi lw'asobola okutegeera. Gwe fumiitirizaamu. Singa yingini y'emmotoka omwana ekyambogo yagisomanga mu lulimi lwe, buli kantu konna n'akategeera mu lulimi lwe, yalibadde agikola kyenkana ki? N'okugikyusa alibadde asobola okugikyusa. Tetusobola kutambulira mu mulembe gwa kukoppa nga bwe tuteekawo, gwa kukoppa nga bwe tuteekawo copy and paste. Nedda, tekisoboka. Muyigirize abaana ennimi zaabwe. Abasomesa mulekerawo okukuba abaana kubanga ayogedde olulimi. Mugambe nti etteeka erifuga mu ssomero twogera lulimi luno. Naye tosobola kukuba mwana muggo kakati akula akyayo olulimi lwe ng'alowooza abalwogera babuyabuya era ng'alowooza abalwogera bantu ba wansi. Nedda, okwogera olulimi lwo mu ggwanga ly'omwoli si kintu kya bubuyabuya, kintu kya buyigirize ate kya bugunjufu, ate era bubeera buyivu. Kubanga okunyumya emboozi eddakiika ezisukka mu 2 nga totabiikirizza si kintu kyangu. So nga mwattu n'Oluzungu luno oba Olungereza luli tusobola okulwogera, twalibadde tusobola okulwogera, naye wajjawo endowooza erowoozesa omuntu nti okwogera Olungereza bwe buyivu. Nedda, si kwe kutegeera. Okwogera Olungereza si kwe kutegeera. So nga nnimi nnungi tuziyige. Bw'oba osobola okuyiga ennimi ezisukka mu 2, mu 3, mu 4 kirungi, naye omusingi kwe kubanga oyogera olulimi lwo. Tuzadde abaana balandukira mu nnimi ndala okuva obuto. Ekiseera kigenda kutuuka mu myaka 5, 10 okuva kati ng'abantu tebakyasobola kwogera nnimi zaabwe. Kitegeeza bagenda ko bayingidde obubuze, omulembe gw'ababuze. Nkitaddeko amaanyi. Lwaki? Kubanga kikulu
mu program manya kyoli manya omulimu gwo tojja kusobola kwekakasa mulimu gwo okujjako ng'otegedde kyoli kyekyo kyoli. Oli mulugwala, ndi muganda, oli muteeso, ono musoga, oli mukyoli, ono mugisu. Ekyo kyoli kyekyo tosobola kukwasibwa nsonyi kubanga oyogedde kyoli. Neddira ndiga akabbira mpologoma. Teriyo mu Italy yeddira ndiga. Teriyo mu China yeddira ndiga. Nedda. Nze wano muzzukulu wa Luwomwa nze njeddira. Kale kikulu nnyo abasajja abasomye n'abakazi abasomye era abayigiriziddwa kyakusoomooza nnyo naddala gye muli, kubanga tufunye endowooza nti omwana alina kwogera Lungereza. Nedda, omwana ayogera Olungereza ku ssomero. Kale waakiri bw'atuuka ewaka alandukire mu lulimi lwe tumulabe. Si kive, era nammwe abaana mbakubiriza abali eyo okwogera olulimi lwo si kintu kyemabega. Osanga abaana nakugamba nti bw'oba oyogera olulimi lwo Oluganda obanga ow'emabega. Nedda, kintu kya bugunjufu. Omungereza okujja wano nga bw'oyogera bamuvuunulira buvuunulizi. Kintu kya bugunjufu okwogera mu lulimi lwo, n'oli agala okutegeera amagezi go ne bamuvuunulira buvuunulizi. Kubanga ne bwe tuli lufuuwa tetugenda kubenkana ate tetugenda kubanga bo. Naffe tusobola kubeera ffe, era singa twalandukira mu ekyo ne tuyimirira mu ekyo ne tusimba mu ekyo amakanda, kaakano singa tuli wala nnyo anti n'okuba nti baali tebannajja wano, twali twambala, twali tusoma, twalina obuteeketeeke obw'omu bitundu byaffe, waaliwo omutongole paka kuwessaza. Ebintu bino byonna byaliwo. Abantu balina empisa, balina obuntu bulamu, nga bamanya nti ono muntu munnange newankubadde ndi mu bwetaavu bwa kino naye alina obwetaavu bwa kiri. Obuntu bulamu okufa kivudde ku kusuula ebyo ebyatufuulanga kye tuli, ng'ennono yaffe n'obuwangwa bwaffe omuli olulimi n'okutegeera enneeyisa yaffe n'empisa yaffe ey'ensi. Okuva lwe byasuulibwa ne bifa tutandise okutonda omulembe. Saagala na kukyogera naye bano abayivu ba John Nsimbi, Albert Einstein ye yagamba nti yaguyita omulembe gw'ababuyabuya. Omuntu atamanyi gy'ava, tamanyi waali, ne gy'alaga tategeerayo, teyeekakasa, wabula alowooza nti anaatambulanga omulala. Nkitaddeko amaanyi era n'ebiseera musobole okukitegeera. Kifumiitirizeemu singa nali nzijjawo ne ntandika okwogera Olungereza. Oba oli awo na bino bye njogera tebyalikoze nnyo makulu eyo gy'oli. So newankubadde abamu baali bitegedde, naye okukwatagana nabyo mu mwoyo kyali bakaluubiridde. Sivumirira nnimi ndala kuziyiga era temunkwata bubi. Kirungi okwogera ennimi ezisukka mu lumu, naye zoogere nga weekakasa. Ezizo njagala tutunule ebintu bino bisatu mu kuwumbawumba. Tosobola kwagalwa bantu bonna, ate era tosobola kukyayibwa bantu bonna. Tosobola kusiimwa bantu bonna, ate era naawe tosobola kusiima bantu bonna. Naye ekyo kyokola bw'obanga okikola mu bwanjulukufu bw'omwoyo gwo, mu bulambulukufu bw'omutima gwo n'okutegeerako, era ng'ogenderera okukola obulungi, kikole n'omutima gwo n'amaanyi go, kikole n'obusobozi bwo na buli kintu kyonna ky'olina era nekyosobola okukola. Kikole nga tolina gw'okikolera wabula ng'okimanyi okyekolera. Togaana kukola ky'oteekeddwa kukola. Si buli muntu nti ajja kukusiima naye gwe kola ekyo ky'oteekwa okukola. Ekyokubiri, emisinde gy'odduka mu nsi
gisalibwawo kikyogoba. Bannaffe abamu bagamba nti gisalwawo ekikugoba. Mbeera akyekugoba. Ekyo kikulu. Omuntu agobwa emisinde gyadduka abatajagala, naye aba yeesindiikiriza olw'embeera emugoba. Omuntu agoba emisinde gyadduka n'amaanyi gateekamu, aba abigenderedde era aba abikola mu kwagala olw'obukulu n'obusukkulumu bw'ekyo kyagoba. Emisinde gye tuteekamu, amaanyi g'oteekamu mu kyokola, okunoonya okumanya n'okutegeera, okwewaayo okuweereza ekyo ky'olina okuweereza, obudde bw'oteekamu, ebiseera byo by'okozesa, ensimbi zo, ky'oteekamu kisinziira ku busukkulumu bw'ekyo ky'oyagala mu nsi. Ate era nga bwe basomesa abaana mu byenfuna nti ky'oteekamu kisalawo kiki ekivaamu. Input determines output. Kummwe abaagala ennyo Olungereza, ky'oteekamu kisalawo kiki ekivaamu. Ensi okufa n'okutuuka weetuuka kwe kuba nti waliwo omulembe, oba tutonze embeera etonze abantu abalowooza nti osobola okuteekamu ekitono n'ofuna kinene. Mu mateeka agafuga ensi oba principles ezifuga ensi, ekyo Katonda teyakiteekamu nti osobola okuteekamu akatono n'ofuna kinene. Omuntu afuna okusinzira ku kikyateekamu. Omuntu adduka okusinzira ku busukkulumu n'obukulu bw'ekyo kyagoba. Gwe mu nsi ogoba ki? Bwe bukedde ku makyero olwaleero zeeyo, naye oyagala ki? Kiki kyogoba? Bw'obanga ddala kyogoba okyagala, amaanyi g'oteekamu, ebiseera by'otaddemu n'ebikolwa byo bisobola okujjayo ddala nti ekyo ky'oyagala. Naawe tula nsi weefumiitirize. Abantu bonna baagala okugenda mu ggulu. Ebikolwa byo, enneeyisaayo n'embeeraayo n'amaanyi g'otaddemu biraga omuntu ayagala okugenda mu ggulu. Ye ate okugenda mu ggulu ekkubo liriwa? Kkubo gali abiri. Kwe kukola obutume bwa Katonda bwe yakutuma ku nsi n'okufa. Bameka abeeteefuteefu okwetikka omusaalaba ogwo basobole okutuuka ku ekyo kye bayaayaanira era kye basabira. Bwe twatondebwa mu nsi tulinga masimu. Ali mu Amerika kaakano akaluubirizibwa okukuba essimu e Uganda. Lwaki? Anti simu card ekola mu kitundu ekipimiddwa obulungi ekya Amerika tesobola kukola Uganda. Bw'eba eyagala okukuba e Uganda egenda mu nkola gye bayita roaming, naye bw'eyingira enkola ya roaming okuyungagana ku mawanga amalala asasula ensimbi mpitirivu okusinga ku ezo ze yali sasudde okukubira omuntu ali mu kitundu ekyo. Buli ggwanga libeera n'emirongooti egipimiddwa nga gikozesa masimu ago agali mu kitundu ekyo ku muwendo ogwo ogusobose era ogusaanidde. Ng'oli bw'ayagala simukaadi aveewo nayo wano e Uganda alinnye ennyonyi agende e London, ng'ayagala asigaze simukaadi ye asigale ng'awuliza abantu be era ng'ayogerezeganya nabo, ateekwa okusasula omuwendo ogusingako kwogwo gwe yali sasudde ng'aguze simukaadi yaayo. Ekitegeeza simukaadi ekozesebwa mulongooti ogwo oguli awo. Buli lw'oyagala okukozesa omulongooti ogutali gugwo osasula ebisale bingi okusingako ku ebyo bye waali sasudde. Yeffe abaddugavu emirongooti twagala nnyo okusikira ku mirongooti emirala ne tuleka emirongooti egisimbiddwa wano egyali tuyambye okutuyunga ku mirongooti emirala. Buli muntu mu nsi alina essimu, simukaadi yeyawukana, ekitegeeza nti abantu mu nsi tufaanana. Naye obuteeketeeke n'obutume bwali bwa njawulo okusinziira mu kitundu Katonda we yali atuteekeddeteekedde era ng'atutondedde awo. Banneeka mbategeeze, Katonda teyakola nsobi
okututonda nga tuli baddugavu. Ate era bw'ogenda ne mu biology, black gene is dominant. Bwe boogera bali abazungu nti kajiini akaddugavu kasukkulumu. Lwaki? Anti kasobola okuzaala genes endala ng'enjeru n'endala. Omuddugavu ye maama w'abantu mu nsi. Naye ekibuuzo buli omu kye yeebuuza, kijja kitya okuba nti ate yali maama w'abantu bonna mu nsi, ate kati ye nnamba lujega? Ng'omuntu eyasooka n'okunoonyereza kulaze nti muddugavu. Okumanya n'okutegeera kwasookera mu baddugavu. Oba mmwe temumanyi byafaayo? Abazungu ne bajja batulowoozesa nti be baatuwa okumanya n'okutegeera. Okumanya n'okutegeera kwasookera mu baddugavu e Misiri. Egypt, the land of black people. Ttaka ly'abantu abaddugavu. Egypt, Misiri, kumanya n'okutegeera gye kwasibuka era gye kwatandikira ne kugenda nga kubona. N'abantu abalala abeetooloddewo oba mu kitundu ekyo, kye kitundu kino eky'Afrika, naddala Amaserengeta. Ne bijja nga bikyuka bukyusi, n'okutuusa kati omwana omuddugavu teyekkiririzaamu. Omuzungu ne bw'ava eri nga ennamba lujega bw'ajja wano ayanirizibwa n'aweebwa ekifo eky'okumwanjo. Lwaki? Kubanga mu butonde bw'omwana w'omuddugavu akkiriziddwa oba yakkirizisibwa okukkiriza nti omweru amusinga. Teri asinga munne ku nsi. Sisobola kubanga nsinga John tasobola kubanga nsinga. Wabula mu kyenkola kino mu buyite bwange n'obutume bwange, John tasembera. Kyokka ate ne mu butume bwa John ono nsimbi, nange sisembera. Teri asinga munne, wabula buli omu aba musukkulumu mu kirabo Katonda kye yamuwa oba mu kuyitibwa kwe nga Katonda bwe yamuteekateeka. Twalina kukolagana. Mpe John kye nnina, naye ampe kye nnina ky'alina, ensi esobole okutambula. N'emisinde gye tugenda okufubutuka oba gye tulina okufubutuka gijja kusinziira ku bulungi n'obusukkulumu bw'ebyo bye tugoba. Bw'obanga kyogoba kikulu, omutango gw'olina okuwaayo gujja kwenkanankana n'ekyo ky'oyagala. Amakya g'olwaleero njagadde okubabuuza, weefumiitirize era weebuuze, ogoba ki? Ovaawa? Olagawa? Abaasooka baleeta amagezi, mu Lungereza agayitibwa wisdom. Njagala otuule wansi weefumiitirize. Ffe abalowooza nti tuli bagezi ab'omulembe guno nti era tutegeera, bimeka bye twongeddeko. Engero ezigerwa olwaleero zaabali abaatusooka. Addiŋŋana amawolu. Abasajja abaagera engero ezo kye bayita wisdom tebaalina PhDs na masters degrees. Nedda, baalina okumanya n'okutegeera okuva eri Katonda. Era kaakati ffe ngero mmeka ze tugeze mu mulembe gwaffe ezigenda okugerwa mu myaka 2-3 okuva kati, nga bagamba nti abaaliwo mu kyasa kya 21 be baagera engero ezo. Ekyo kibeere ekirowoozo eri ggwe n'okwefumiitiriza, omanye nti ddala tutambula naye tetutambula. Tutambula naye tetutambula. Lwaki? Tuteekwa okuddayo okutegeera we twasobera, tuteeketeeke bulungi abaana baffe n'emirembe egiddako basobole okuba n'amagezi ago ag'abaasooka abaasobola okuzimba ensi. Kaakano eyagalwa abangi, erwanirwa abangi, eyaayaanirwa abangi. Tetugenda kusobola kutonda mulembe gw'abantu basobola kutwala bino bikoleddwa mu maaso okuggyako nga bafunye amagezi gaabo abaabiteekateeka bo basobole okubisanga nga bwe biri. Abazadde, nyongera okubakubiriza, abaana bammwe boogere ennimi zammwe. Temukuba baana bammwe lwa kwogera ennimi zammwe. Bwe mubeera mu maka gammwe, mwogere ennimi zammwe n'abaana bammwe. Tomanyi na Lungereza, abaana bakutabuseeko, naawe oyagala oluyige. Kirungi,
neeyogera olulimi lwo n'abaana bo. Kyekyo ky'osobola okubawa. Amagezi g'eggwanga gakwekeddwa mu lulimi. Okumanya n'okutegeera okwebuziba okw'eggwanga kukwekeddwa mu lulimi. Ebyama ebikusike eby'eggwanga eryo bikwekeddwa mu lulimi olwo, singa oba osobola okulubikkula n'olutegeera. Njagala okubeebaza kuwuliza puroguramu eno. Ntadde nnyo amaanyi ku nsonga eyo, kubanga waliwo ebintu bingi ebitutawaanya. Tebyali tutawaanyizza, n'ebitutawaanya olw'obutamanya. Abantu bange basaanawo olw'obutamanya. My people perish because of ignorance. Bano Abalatini bagamba ignorancia non excusant. Bano ba John, obutamanya tebukuggisaako musango. Ignorance is no plea. Tebukuggisaako musango. Njagala okubeebaza okuwuliriza. Njagala okubaagaliza eggandaalo lya dimansi eno eddungi, n'okubaagaliza omukisa gwa Katonda ku mirimu gya dimansi ejja. Okutandika olwokubiri tujja kuba tuyingidde mu mwezi gwa Mukutula Nsanja. Njagala mubiyige, kye kibinjogeza, nammwe musobole okubiyiga. Genda ku YouTube, teekamu Simon Ssenkaayi Foundation, subscribe oba weeyunge ku mukutu ogwo. Obubaka buno muganda wange ono abukuŋŋaanya, y'omulimu agukoze, abukuŋŋaanya n'abuteekayo. Kale kisigadde eri mmwe ababwetaaga, kisigadde eri mmwe ababwagala okusobola okubukozesa.